Mikwano gyange mbalamusizza nnyo ne mbeebaza buli omu gy'akola. Neebaza Mukama atukuumye nga tukyali balamu. Tumwebaze olw'ekyo. Tugamba nti Mukama waffe weebazibwe nnyo bw'atusitulira emigugu gyaffe buli lunaku era tukwebaza. Olwaleero nzize n'omulamwa ogugamba nti obufumbo bwe tulina kati bwe buti bwe bwandisaanye okubeera, era obufumbo obw'okuwaalirira bwe butuufu okubeeramu. Bigambo bibiri. Obufumbo bwe tulina kati olwaleero bwe buti bwe bwandisaanye okubeera, era obufumbo bw'okuwaalirira bwe butuufu. Mikwano gyange, mbagamba nti obufumbo bwe tulimu nze kankiddemu nti si bwe butuufu. Obufumbo bwe tulimu si butuufu n'akamu. Obufumbo bwa leero tebuyinaawo butuufu bwawo. Buzibu nnyo ddala, buzibu wadde. Oba obufumbo obufunye otya, oba obufunye otya, bwa nduulu. Naye ng'obufumbo obusinga obungi bwa kuwaalirira. Gundi n'alaba gundi nga mufumbo, omwami oyo agula emmere ajja n'akaveera n'agamba nange nnyina okuba n'omwami oyo. Era ku nkomerero awunziko omwami amuwambye n'amutwala. Naye n'atamanya nti omwami atutte mubiri, omwoyo gusigaddeyo eno gye yaleetanga akaveera. Ekyo abakyala kitulemye okutegeera. Naye nze nkibabuulira olunaku lwa leero nti bw'oliwaalira omusajja atali wuwo, atakwesiimidde, oba otutte mubiri, omwoyo guba gusigaddeyo ewa nannyini gwo. Bwe guba ewa nannyini gwo gwali gwakyawayo ate naawe n'omutwala, ate olw'okuba wamutwala mu kuwaalirira olabika ng'ayoza yanika mu ttaka. Omwami oyo tajja kubeera naawe mu bwesimbu, omwami tajja kubeera naawe mu mirembe, kubanga wamutwala tomanyi mukyalo oli gwe bakolera bintu ebyo abikola atya okubimuwa. Kati abamu kyakola adduka speed n'agenda ku musawo, kubanga era ku musawo gye yagenda n'amugamba nti jjajja nnoonya musajja, n'agenda mu kkanisa bamusabire okufuna omusajja era n'amufuna. Bw'amala omufuna ye n'alowooza nti omukyalo oli bamuwanga ebintu ebyo naye bajja bimuwanga ye babimuwadde. Ayinza okujja ng'alina ebizibu bino wammanga nga tabangamu mpisa n'emu mu bulamu bwe, n'atamanya nti omukyalo oli bamuwanga ebintu ebyo lwa mpisa ze, kino kino kimuleetera obuzibu. N'atamanya nti omukyalo oli baawe alina byajjukira bye bajja bakola bonna. Ate kati abaami baffe be tulina tweyunga. Muyinza n'okusala oli mugamba oba tukola, kati mwami gwe ojja kukola ku bya mmere nanva, nze kankole ku bya caayi. Kati abaami bwe bakola bwe bufumbo bwa leero. N'owulira nti ye omukyala akola ku bya ffumbiro byonna bwe baba bapangisa, omwami asasula nnyumba ate n'abaana babagabana. Era bwe bakkiriziganya mu ngeri efaanana ng'eyo, amaka ago gatambula bulungi. Bane temulowooza nti njogedde bubi. Omwami bw'aba akola, guno omulembe gutino ogwa.com, ebintu mulina obbigabana. Nkwegayiridde, leka kulowooza nti ssente yo yakuluwuzi, ssente yaffe yakuluwuzi, ssente yaffe yakuluwuzi. Oluwuzi lwani? Mbale nti lw'abaana bo. Oluwuzi lwani? Lulwo. Ssente y'okuluwuzi giteekeko, naye ng'ogitoolako n'ogula ku bitabo, ogiteekako n'ogula ku school fee, n'osasula ku school fees z'abaana babo. Abaana babo si ba mwami. Awo ojja kulaba ng'obufumbo bw'abantu abo butambula bulungi. Kyokka ate kati ggwe atabimanyi, bw'onolabanga omwami buli ssaawa ajja n'akaveera, ojaga nti ono omwami nteekwa omutwala, mpozi weetwalira ky'otamanyi. Ate n'omwami agenda okukwata ky'atamanyi, kubanga ky'abadde akutte akimanyi. Batuula bonna ne bateesa, ne bapanga layini yaabwe, tunaagula ki, tunaakola ki. Kati tuli mu muzigo muno, tutandika okusasulanga mpola mpola nga batereka ssente tugule ekifo. Kati gw'olaba nga baguze ekifo n'ogamba ho ennyumba nze nyina ogibaamu, so omukazi yagibaamu. N'owaalirira, n'owaalirira, n'ogenda ku basawo, n'ogenda mu bapaasita, n'ogenda eno, n'olinnya ensozi. Abalala simu bagenda kati mu migga, simanyi bagenda mu nnyanja. Byonna byonna mbiwulira buwulizi bulungi naye sibitegeera ebimu. Ebimu mbitegeera, ebirala sibitegeera kuba siri mwana muto. Naye bannange mbeegayiridde, obufumbo bwa kakati buzibu nnyo, bwa kuwaalirira. Mikwano gyange, mwegendereza obufumbo bw'okuwaalirira tebuba bubwo. Omusajja gw'otutte bw'omutwala, omubiri guba gusigadde gy'omugye, ayimiri omwoyo, naye ng'omubiri ogututte. Otwala mubiri naye ekisinga obukulu okireseyo gye kiteekwa okubeera. Kati mukazi wattu oli asigaza omwoyo n'asigala mu kubonaabona okw'ekitalo,
kati bw'abonaabona omwami amuwayo kasente k'abaana oluusi n'amusanga n'amuwa z'amuwadde kati ne mukazi wattu n'anyiiga nnyo omusajja we bwe nali ntegeragana ne bamututte kati obusungu abamu bakwata n'akola livengi embi n'anoonya ate mangu omusajja omulala bw'onoonya omusajja omulala ogenda okugwa ku musajja ow'ekikuukira mbadde nno nkusaba gw'omukyala abadde ategeragana ne bbaawo bwe batwalanga omubiri gw'omwami gwe sigala ng'osaba Katonda sigala ng'osaba Katonda nga tokyusizaamu ya ddakiika emu oyo omwami gwe batutte omubiri ajja kudda nkimanyi era bangi abazzeeyo ajja kudda kubanga ono yamuwalirira olw'omubiri olw'okuba nti amulaba n'amutwala ng'omwoyo gwasigala ewuwo omwami we bwakonkonanga okudda mulekadde kubanga ate bw'anadda ajja kuba mulungi nnyo ajja kwetereeza ajja kuba wa kitalo era kye ŋŋamba n'abaami omukyala we gwe baatwala olw'omwoyo ne gusigala ewuwo ng'ate omubiri gwagenda eri omukyala we wabanga akomyewo mulekadde kubanga omukyala oyo aba ayize kasita abeera nga tazadde kubanga ayinza okuba nga yagenda ate erina asigayo ensigo endala ate ayagala kukomawo n'owuwo bw'abanga tazadde omukyala oyo muleke akomewo mu maka ge nze bwe ŋŋamba ajja kuba akutegeera nga nawe olwomutegeeragana bulungi nnyo kubanga amaze okugezaako ku kintu ekipya kyatamanyi kyatalowooza agenda atandika okugula enva nga bwagula n'emmere kuba omusajja mugayi n'omuga ndaba okola ate abaami abo betufuna ab'ekikuukira kyakola okimanyi atandika n'omusaba ka ssente mpa ku ssente ngenda kukola kino kubanga amulabe nti alina ssente abakyala bonna abalina ebirowoozo ebirungi ate si bagagga naye baba ne ssente ate abakyala baba n'omukisa gwa ssente nkibabuulira abaami njagala mukitegeere obufumbo obw'okubba buba buzibu nnyo obba mubiri naye omwoyo oba togututte omwoyo gw'omukyalo oyo oba ogw'omwami oyo guba gusigaddeyo gye gwali bwe musanga nti nze omukazi wange nakati paka bukyamuwasa twalimu okutegeeragana mikwano gyange leka kugenda kikuukira nga tomanyi gy'olaga mukyala gwe naawe omwami leka kugenda kufumbirwa kikuukira nga tomanyi gy'olaga abakyala bangi ebintu bingi bitutwala ngenda kudda n'eka vidiyo akalala mbabuulire biki ebitutwala tutandika obirowoozaako ebitutwala ebyo omwami wo nga sinabyogerako omwami wo baganya obituukiza lekamu kakatikako byampaka olina okunkolera kino olina okunkolera kiri kubanga muto wange bamukoledde kino kubanga mukulu waffe bamukolera na kino kubanga ne mwana wakkojja bamukolera kiri ate nze lwaki tookikole ate mukwano gwaye gwenkola naye naye bamukoledde kino bannange kankomewo mbabuulire kiki ekitutawaanya